zubu era akalulu kana akabira biri mukaka kayinza okumbeerera akazibu nchekabiri abamu ku bawe bakadi z'ekibiina ky'FDC bali mu kutambula nga banoonya akalulu ku kifo by'ababaka ba parliament wabula tebali kwogera ku linnya lye tubogera ku candidate waibwe nga president NRM bwebogera ku Museveni ndi Museveni banaga nti Kyagulanyi biki omukyala yeesimbyewo ku kifo ekyombako omukyalo w'ekibuga eky'Ejjinja bamuyita Inidi Nabukwasi Kauthara yabaddeko ayina we yabadde alina okunoonya yabadde ali mu kunoonya akalulu sooka owulire yabadde ali mu kunoonya akalulu n'avaayo n'agamba nti ye ayagala bamulonde ku bifo ebirala oba ku bapulezidenti oba ku bakansala batikinge bye baagala oba batikinga NUP oba batikinga NRM batikinga oyina gwe basanze kasaye bamuwa batingene nagwe bali kwenda kase bamuga akalotu amalobozi wano wetuli waliwo abawagizi b'ebibiina byandawulo aye ng'omukulembeze omutuufu wendira ne nkusaba akalulu n'okobooti nze ndi wa Museveni aye obalira okobotya bekiikinga Museveni wo nze Nabukwasi mpaakati wendira yoyo kati ffe tuli banno kizira buzibu tiikinga Bobi Wine nze Nabukwasi mpaakati akalulu kuba nyenze bw'ojja owangaala naye wano n'ebindi kukinze ebibiina bino gyasa ideologies buli omu alina ekibiina kyayikiriza tuli wano bangi aye wakoboota abenaalemu wanike baide awanika wakoboota FDC wanika bawanike nuku muwanike bawanike aye mwana muliwuliriza omuntu mulala ekijogayita ensonga ya Nabukwasi yonka mu Jinja City ebindi buli omu alina endowooza ye niye mu bweraliikirivu eri omukyala Nabukwasi ebigambo ebyo byali kwogera ebyo byayogerwanga ku omukulu omu mu NRM ng'aviireeyo mu constituency ya Nangobi Norwet ekamuli eyo we yeesimbye Nangobi Norwet bwe baamubuuzanga ku kigambo kya mukulembeze ng'akoba ati nze mwene ninzajja okuba wano nimwe ole ye naide yeesabira ebibye kyamuletera obuzibuduzi kale noona ayinza okugwirayo mu FDC ng'ebintu ebirungi olunaku olwaido nabwine ku Honorable Batuwa Lusala nga alina complain gyali kola nga aliko bati Honorable Grace baliyeko alina akabadi kali kola ali kujanga yakubisa kadi kunasa mbwajadiga abantu balonde ekyo kizira nayo era Batuwa ndikulayira noni akalulu ebyo bali kulimbalimba mu munayogere ebyo munafuna sympathy vote code bichi bizirayo lwansonga abantu bamala okwewandisa era bali ku system kuba okwewandisa kuno kwa uno kusinga kule kwe twasooka nakwo tuli ku system tosobola kulimba mbunze nkoze fojale kale ndese mulwanya idalonde mu kintu ekifo ekindi abantu banatokanga pamazi okulonda no okwo kulikulaga okutulaga butitizi yongera mamani mukunoni akaluluko wole ku statement yeyo obani yatairewo ebintu ebyandagamu ebya Batuwa okutambulira walala ni Honorable balyeku ngali muwitula agamuwitula ngali awo ati nze ndagako edwaliro lino nirire ebyabalyeku biri wano iwe sebo uyu ali balimba iwe ragayo waire ekirala yaterezaawo etaayawo n'ensonga eyindi omukulu balyeku kwolwo bamuwulisa nga ino engeri abantu we bakyacana bamuwana yava Bugembe yava leero atuuka nansonga olina endagamuntu bakuwandinga bulungi iwe akatransport ke wakatwala nga kituuka oli mulonzi ate ngera tegete yono gwenda ye mulonzi Batuwa baguma Sakwa yangambye nti wadde tali mu kalulu nga candidate mu Jinja South West wabula mwali nembuuza nti otegeeza ko Sakwa ebigambo bino ati wuliriza kuba mukwano gwange otamalirayo Sakwa alina itaka embale aje ali mamalewa amadi gali kugwa aleka abantu baloni akalulu yazaze ku street yako naga nti wadde siri mu kalulu nga candidate aye ndimu akaba ndi ategeeza ki Sakwa mukobe tinifwaba mukobe ajako atulimira amalewa agatuleterega kubanga Sakwa ya disappointing ife abamwesi gena aje mu kalulu edaleti aliko ati bakubya abawakesi bange bona babakubye emiko afuni ezilo era ngakati bale ku mwengine abera ya kubulira abantu bafati cause tebanondera ko talabikibiki kendo obelengo obelele wafi okule emilime kitambule mpa mawulire